Akachika akafuza akechitongole chiweza chomusoro cha Uganda Revenue Authority keganye Doris Akol ne banne kubuumbi omukago bwagabanyizibwa ku sente za mafuta. Dr. Simon Kagugube sente bwa akachiko ka URA abadde alabiseko mu kachiko ka parliament akali mukolo okunonyereza kubuumbi omukaga obwa mafuta kwekwegana Akol. Dr. Kagugube agamba nti ye ne banne nga bwe batulwa ku kachika akafuzi tebeebuuzibwako ku sente zogerwako era nga bo basooka kubiwulira mawulire. We did not know that that had happened until last Friday. Until last Friday, when we knew it had happened, we too, Mr. Chairman, with your permission, like you honorable members, are trying to understand exactly how and why this happened. When we asked the questions, that's when we got the letters of the various authorizations. Akoli yeganye okumenya amateeka agafuga ensaasaanya y'ensimbi z'omuwi w'omusoro URA ebwe yasaasaanya obumbi omukaaga obutali mu mbalirira y'omwaka gwa 2016-2017 ng'agamba nti ye yalagirwa omuwandiisi w'enkalakkalirwa ya minisitule y'ebyensimbi Keith Makanizi yamusuubiza nti ensimbi zino yali waakuziteekamu mu mbalirira y'ennyongereza eya 2016-2017 ng'eno ekyali mu paalamenti wadde nga teyisibwanga na guno gwaka. That there is no need for the board to approve, to have approved the payment, because this payment was not relating to a URA activity. The funds which were used to make the payment were identified for use by the permanent secretary, Secretary to Treasury, subject to being replenished by a supplementary supplementary funding. Commissioner General, when we say a budget, it is a budget of the board. And the PS has no authority to start picking. Ababaka bagenze maso ne bakunya Doris Akol nga baagala abannyonnyole ku lwaki yawandiikira omuwandiisi w'enkalakkalira mu minisitule y'ebyensimbi Keith Makanizi ng'asaba obuvunaanyizibwa bw'okugaba ensimbi zino obuwumbi omukaaga ekintu Akol kye yeegaanye wadde nga wabaddewo ebiwandiiko ebimulumiriza. The ED to Uganda Revenue Authority wrote formally a letter asking for designation for this particular transaction. And she is here telling us that she did not ask for it in any way. That the decision to appoint me as accounting officer was not mine. It was a decision of the permanent secretary, Secretary Treasury, who proceeded to even put his appointment in writing. Emivuyo gya ssente zogerwako obumbi omukaaga zireseewo emirerembe mingi nga waliwo abagamba nti abo bonna abaafuna ensente zino baazifuna mu bukyamu kubanga bwe bali bawuza omusango gw'amafuta bali bakola mulimu gubasasuza nga n'olwekyo basanye balekulira emirimu gyabwe mpaka ng'okunoonyereza kwa paalamenti kuwedde. Steven Turyargayo, KTV, amalindirire.